Obugenyi bwa Pulezidenti Yoweri Museveni mu ggwanga lya Serbia bwalimu n'okussa emikono ku ndagaano ez'enjawulo ez'okutumbula ebyobusuubuzi wakati w'amawanga gombi. But the Republic of Serbia has opened the door wide for the investors to move from Serbia, move to Uganda, add value within Uganda and then bring the finished products. Mu bugenyi buno bannayuganda mubafunidde omukisa okwolesa ebintu eby'enjawulo mu byobulambuzi n'ebyobulimi. Badde tuli mu mwoleso ogwa Serbia ne Uganda nga tugulawo trade hub. Trade hub eno ng'erimu ebyobulambuzi, erimu ebya trade, erimu ebya investments, naye nga bino byonna byakutumbula ebintu bye tukola ngaffe abannayuganda. Tubeera kanungu. Tuli misate tubeera mu mwanya okusingira ddala. Tulwana mu Belgrade e Serbia, tubadde tuze kugulawo edduuka lyaffe erisookedde ddala mu nsi eno, era tugenda kugulawo amaduuka amalala. Kaakati ffe tuli mu vanilla, tuprocessinga, tumukolako, tulina factory nene Kampala, tumprocessinga, tumugula ku balimi baffe abamulima ne tumutereeza, kati tuzze Serbia okunoonya akatale. Ebirime byassiddwako essira. Mulimu ennaanansi, emmwanyi ne vanilla. Tukitegedde nti mu nsisinkano yabaddewo ku mitendera egy'enjawulo, waliwo n'ebyatuukiddwako. Abantu be twasanze wano be bali bulijjo abazigulanga nga ffe tetubatuukako. Naye ku luno tubatuuseeko, oda bazituwadde, oda nene nno. Kyekitegeeza nti oda zino eziri wano zaakabeeyi. Zaakabeeyi kamaanyi. So ebbeeyi naffe gyetunaakozesanga okufuna emmwanyi e Uganda ejja kuba esingako ku bbeeyi eza bulijjo. Kati bano bakunze abalimi ba kuno okwongeramu amaanyi okulaba nga bongera ku muwendo gw'ebyo bye bafulumya n'okulaba nga babigattako omutindo. Eno ffe ab'emmwanyi tusayininze contracts nga ssatu nnene nnyo nnyo, era abalimi bonna mu Uganda b'emmwanyi tubakubiriza okulimira ddala emmwanyi kubanga akatale ko tukafunye. Kyebeetaaga beetaaga okulaba nti kali emmwanyi zaffe ziri ku mutindo. Ekyokubiri beetaaga emmwanyi zaffe nga tulimira ddala mu nnyingi nnyo kubanga kati beetaagira ddala emmwanyi. Serbia yeegasse ku mawanga ag'enjawulo akakiiko k'omukulembeze w'eggwanga ku kutumbula ebyobusuubuzi n'ebyamakolero gye bafunye akatale k'ebintu bya Uganda, kyokka ng'essira kalitadde nnyo okulaba nga bannayuganda bagatta omutindo ku bye bafulumya.